tuli ku lifestyle nsubira muri bulunji nyo a week to work funo nako tinya muko ngaluno ne chaza ku mali te muza ku bantu babuzi za kawai bwo ga lifestyle okay aga izo kwa bulunji okay sep assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mbara musiza ku okay 10 years down the road amasirogaze mu kufuna chikanga bwa this time around chale chinene nyo chabade chitonono na ye nyumba ya balongo ya ite masiro na waswa nyumba ya balongo tuwe ya si masiro gonati kegaide awadwachi kutewi mkusoka but nyumba ya nsisi ya mkuzo ya kutechi ya mwendo na isa rao nga miaka kumi ya masiro tekewana wakubwa tushagari zimba nyangada mlega waka umuri ya mwuzo vya zebi nji nye kulo ya tisoka chavyo na abatusoko wabudu amasiro chechi ya watakategira what is amasiro? Amasiro kujena understanding yo mtu amasiro chechi buo kwa kwa mizi kwa seka waka niwa nikido ule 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 chubiru mwuzika wa mkani wababa tereka wababa tereka wababa tereka nere jao iye mwababa tereka aswa kita mkati nembira waki suma ita usiri nchisa usiri ya masiro manji wakira wana kuchiwa mwana waka waka ya bila ngewa ita wa mani elane mamteka zini wakende kasengi jwa yoseka manya chukwe chide matugeyo katika wane kasubi for starters yuba sika waka wanawe wa tereka wu yes tali wane mende ya mende wa yoseka kakarema rashidi ya yomusira nzika wane wane kasubi wali wosika waka mteso uluberiberie wali wosika waka mwango liyo mkambu na hundi chua na mwagara wabanji mteso woku vili okay gamba mwango waba judis so toka chiba sika waka baka na mzambi feyo ya mbule mungu wabi na ngembuga ye mwaya sika langa tewata mzambi jao Ogu yandi kali mali mende, bauzu dori mende wa kuwe. Chele kazi ya bidanga. Ya bidanga ngaku bomusi, yoka fuka cha aliwe mende. Ya tuwa wawo naku bomusi. Ya bataka, ya ba muzika mende ku muziki chokuli yao. Deni sika manya ya bidanga wali kasengeji. Kabla wana miku menye diwano, badi ba bidanga umengu. Chiesu ya nishitunyo kaka kena kumulaya kupa wako tuke walana. Mbona ba gena kuziki wangao. Kwa tiwa ni development. Okay. Atini ni wakaka, nisha ni wakulu wani ya ngeda. Mimitoke ngeda sobe balu wananga. Naso ibafanga batu. Awo na benjogede pia fako zemi yaka atano. Una benjogede na mwe tano. Mwanga ya faina sato mwe nda. Chua yafila miaka jeji. Mwanga ya nangana mwimumifuyo. Ya mtesa ya faina miaka na mwe tano. Okay. Uwe chitake antipa wanga anganyoba ambibasika waka mafina hii. Okay. Obra hane kato kukumanya, chipo chino wachi UNESCO ya chii ya chitongoza. Nejifula Kalicho site. Kasa UNESCO ya kutongoza. Yetongoza chipo chibia mbibu ya Kalicha. Ebe chifude chibia mbibu ya mbibu ya chensi yunela. Ya mwini habi, mwini wabesho ni ya masiro kwa nukazi zao. Wako sende zaba mwiyo wenye. Yes. Watuwa auto temi wa jali potinga sende. Wazi nuna. Wako sende, ya wali potinga sende nchiamu. Sidi ya kwa gira wano. Na hii yu ni yabwani kia ifa inga sende zi ya wayo kukana. Kwa kwa nchiti wazi wanya. Nenda, ukuziba anja, zinawili yako juzi. Mbu sende zi mbu teza kula. Atikabu. Mbu tebazi kula, tebazi kote saa. Kama Amerika, sende za fivati mazi kwa samtukote. Kwa kula ngamu zi ya maji na mba hiyo mbani. Jaka tuandike wa nini? Amazo tubia tochi mumasino, tukia tibweza. Kanyaka kuhuli le. Ama tuwebuze chibuzo, kumi jinae tibuati after 10 years ya. Ezende chibuzo sari chizimu. Ulesu nga titishina nyo. Impact. Chichitegeza after 10 years, marigan luachi after 8 years, after luachi after 12 years. After 5 years, you never had it. Katimina kuuze chidako, kubishi bade by the way question. Nganya kutu. Yeah. He sende zezi kungu mga temiti. Chemba de ngama. Luwati, report ya miyama, tuwa hitu jitegedeo kwa regajia? No, tetejanga. Kati wenjaga wa menyorao? Ila, simanyo wa enajia. Actually, tetuja kusubida ya masiru kwanga minje vida, masumiru ka hinde. Luwati wete, baki janevi la minje, na report edufu kubiche mikozechi. Vibe lao na vichi tutatuzifuna kati unafuwa ya report sinyi zetuwa anja na hiti atete tuina la suwi kwa nazifuna na ye chukule chiriweze mchino sala viemu kujia kwa masiro choka ya sinache nebuzaru wa chichino na hende buze chibuzo chimu nti chukulu wa chichu echiri komponezi echiri wangu wa musiona wendo uza wano musema zinga wa Afrika wikamu kubitwe ya sisile singo kubendene nti wabanga mtufa ili chino chiri valuable wa chichu Uganda actually chino kubeda nga chiri protected nyo no kusinge chitia siku wa protected chiri kama je obachi
naye obukuumi obw'enjawulo bukiteekebwa kukulaba nga ebintu ebyo tebikola ki tebikituukako n'okwonooneka wankati bagambye amasimu byayidde akayuba kayidde akabalongo naye nti abalongo tebayidde nti essubi lyakoze ki lyababisse ne batajja simanyi wabafaanana ke mazima ojja kubanga ngaobaekikulu ekirimu linda ekikulu ekirimu nti how do you protect that valuable thing you have? Nti one amasiro ngaago tumanyi we gasangibwa Kasubi tumanyi olubiri olwo lwonna nga bwe luli lulina fire brigade ebeerawo kumpi nti yeekuuma masiro ago singa wabawo ekintu kyonna anti kati owulira waliwo mulimu fire extinguisher mu masiro ago nti singa oba wabawo outbreak yonna etuyambako kuba tulina kubeemu ebugundi nnene feature nnene nti waliwo kubaako ne protectives ez'enjawulo z'ogaa nti mutuufu kubanga tukimanyi nti ssubi mu ssubi omwo mumbeera emmindi mubamu ebyoto ebitazikira mubamu okuma omuliro bafumba mubafumba ku nkwabamu ku masigiri mulimu abantu abakulu kwega mubeeramu abantu kiseeza nti waliwo possibility amasanyalaze waliwo possibility ya outbreak ate nga bakimanyi nti outbreak eyo nejja esaanyawo obusaanya tuzimbisiza miti muli ssubi oba ekitegeera ki kyoba osuubira nti en outbreak eba esaanyawo obusaanya sinakwokyako bwokya kubanga ennyumba esobola okujja mu batimi gasigalao ekizimbe nekisigala ebiri munda nebikola ki naye kino kisaanyawo obusaanya nti mulina okubanga mwerinze embeera eyo singa ebeerawo kuba olaba bizimbe bateeka mu insurance ekizimbe tekirina wamogofu tekirina wadde awakyamu kiri ku pulaani naye bagambao singa kiba kigudde waaka ekikola kisaso naye kanti nga namasiro gemba musuubire okuba nti anytime outbreak esobola okukola ki nti mulimu n'abettiimu abasobola okuvaemu ne bakola ki ne bagakuma so nti musobola okufuna ebintu ebyenjawulo musobola okuba nga muli ku misala byo fire extinguisher ng'ezo nga mweziri mu bungi ngamba ti awe walina okubawo breakdown eryawo standby nga yeekyo oba kisa ekyo nga polisi eryawo kumpi musobola okufuna obuyambi obw'amangu n'ebintu ebya bingi musobola okuba nga mukola ki mulowoozaako actually nti naye banga abantu bava bweru abagooca nga outbreak tevudde munda mwenyini kubanga kosibiti esobola okubeerawo nga waliwo abantu bava ebweru okukola ki okujja bawuke basasamaze nebira ebigendererwa byabwe security ki gye mukozesa okuba nga muprotectinga ebintu ebyo nga abantu basobola okuba nga babyaccessinga mu mbeera eyo mu bukyamu kubanga abantu bajja kubirambula yes naye ngamba bano abakyamu mubaprotectize mutya okuba nga tebakola ki tebanekyera mukozi simanyi waliwo omukulu omu ayina ekigambo kyayogedde simanyi oba kisoboka nti wasobola okuvaayo chemicals simanyi ngenda kinoonyerezaako nga waziteeka mu ssubi eryo oba n'oziteeka ku ssubi eryo nga terisobola kubanga lijjaabazungu balina buli kimu ekisoboka kimanyikujjakookufa akaveera ke bateeka mu masiro ke bagamba nga gamaze okujja ogwasooka bwe baade bagazimba ekimu ku biri expensive ku masiro abo bayaliramu akaveera akali fireproof nti negaliddamu nega likwata omuliro nga essubi likutte ebyomunda tebirijja kakati tewali kisobola kukolebwa nti essubi lino nebalimamiriratebisobola kujja nga chemical balinyikamu abazungu olabanalabananonano tekinologi eyajja nga bwoba bwomuyiwa ku ngatto bwogirinyisa mu kisolo tejja na ttaka so kati bino ebitusema ema biba bisoboka nze ndowooza ekintu ekiri valuable nawe ino kivaluing kikolebwe kambuzano kino kiraga ki myaka kumi nga tetuna nagamala gazimba kuba juzi katipira agamba nti amasira gano kubanga tegalawakugwa tebagazimba nga nyumba nalaga nti galiko emikolo egyo ligikola ki bulimuli olugenda kulina ekigendererwa netukitegeera ebintu muobudde bamaze byakola ki ate abaendere emyaka kumi tozimba kinabagamba tetuzimba nyumba sente ziza obwawe ziri bat mitende ekyawulezi kanya kumanya ebintu byaffe tebikutte bulungi ekimala ekisooka abakulembeze mu uganda yonna balina obunafuba okunyonyola abantu baabwe taso pepo jaite emilongo ese ebisinga obungi obakitegeera ebajja kuolya time okufuna kyasa yogera ekisplaininga bikibanyonyola birala adda mu kulumba babeyaali sinakukyogerakyabalumbakasooka ti owesa kalusabana mutuufu kanakuba nomisa sente ujjawo enzige nga nogaba afunye sente ejabya enzige ninga obudde obufuna kyasimuliza nayo okunyonyonyola ngaiza ogaba osatajo osanga simu yaali nokolesa ogaba nti sente zazze nadda kunyonyola okitegeera kaso niba nomutwana ogwegumu wawe zajja
bali batuka njanga twaga no sasula se bwe twasa sura ye ekitongole kya kwata ki kalina basiloge nyine katira tanyo nya bichi bigenda ko nze ne value yako bagabaganda batinya bajimanyi kwa mabanje bata onyoke yo kongo bagenda ne masala bati ninga na kosinga kera ku masiku ku program ya yongo chokanga okwingira ku ngumi pi kali omuntu dabanye value ya shifesho tare tanyo nya gena ko positive abira mu kampala mu aita na agenda Edimuze si sente azina. Mm. Niyala baga chintu kya bulijjo. Okuchama ote zimukuru ya kutegeera. Kali omuntu omuli ne anti masiongo gagenda ko sente bwe kimu bila sente. Ala baba ko babbiya bawe de milio. Mm. Kubanga yita wa chintu alayo. Kuli abako. Nene yala byate abali nyanyo nyi kuba mu America. Nashi ya Germany ni bajja ku masirago. Okutegeera. Kali bwe nyi bawandu kati ko makoja ti metefu. Mm. Gozo banyi kali yacho. Azeli bibelela ema ya auto proof na bichi. Ah fire proof bwanga basirete gaka. Mm. Ose tuite soka. Yeriwa. Ose gira. Tuite soka ba ya vigilance. Okubela bekenne nyenye okubela. Omuntu ayingira munda. Mm. Ose gira bibi jaruva nyuma nyo. Tugezeka mtu jua ya zi. Kwa bubale mitu bingi. Mtu jia soku jako jitu nduka utitira tekumula alinga cha ina boom. Mm. Na itawo. Tite gira soso kumwaza wati ya bakulashi. Ya bambresi. Ya basinga. Soka bibi na ina wa inobela. Nye ndangi tiro kujitawo. Kuzi nga sika iwa invisible tebala vika na hiyo siwa uji wa sirikali kwa suni wa siya mjia wa kujia kasubi modani sika waka mtisa uya sari ya angao siya kusa tuito ya angia ulo tifutio kina kucha UNESCO sikia kuri imba omaa kinange niyo unye tuto UNESCO chaburi jenyo siya kusa tuito ya uya angia ulo ok yesu nawewe kaba ntuwa mu awajiye njara tila katika tikila gena kudamu watu soroze ateka kati tuzo ya mbafuko kwa nabila kuita Nese doze si ya libatde issue sawa. Siba. Bwana bavuka bila kuinda. Nese kwa bali. Akaja lawa ndo mbe. Ana mbe katiki ufunde tafari. They never contributed. Yeah. Umuntu waya umtokele teza gawa likachiwa chitu aita tafari. Niye abamvumya uta aita tafari. They never contributed. That's the little message yako waya just keep quiet. Wajukile bali bazimba masengerere mukukapo. Bantu bagibigabo byiti bwe sanyinti wafe wona zo nengo ya abana ina kuna shikumi yo ya gamba ati sanyinti wafe kabaza zacha sanyi abagamba ebono kuma influence ku masenge yaliyo ni shikumi abana amugambo gabo te shikumi cha fe mu India lwati abana gabana abana kuna shi okore mpologo omusajja nabagamba ke mwina muntu aiza ku mpologo me wano nebele bya kajege ndo kulachi okubirawo aka okubale bajitaka kuchizimbe tesi ukangana kati nenga chikuru chiri mu nzi gaibuza utanyonyola abantu checho kuba nti esani to tupininga ani kubaka tikiro baba kuma masiro baba ani no esawe ntuna kuno nyamagezi kubanga twafunye uriye zikuruza nti baya kudala twafunye umukisa nti akalimba akatunuke kako zeki naye wabo basibito kuba nti ate ganaga kasimbo kikakola chini kachidi utoto afunye ogwo mukisa okumanya chechi hizo okudda ko maso after 10 years wa 5 wa 2 cheza nti kati twete ketete tumanyeti chino chiba chisoka cheza na chino chikola chito soko tuinza kusala bagezi cho kubanga chino te chibao mwaga nti ganagwa gasoko kubanga kakako wega ti miaka 12 13 15 ikadamu ligabenge kai mwa na nyuma ya